Omwezi gwa Mugulansigo eri gw'omulimi ekiseera kino obeera omaliriza okutegeka ennimiro yo era ng'otegese ensigo z'onoosimba singa enkuba eneeba etandise okutonnya. Otya nno munnaffe eno y'embeera y'obudde okuva mu Unima, nze Annent Nakimbugwe. Ekifaananyi ky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga empewo empeweevu ezikung'uta okuva mu kitundu eky'omu bukiikaddyo ku Ssemazinga Africa nga zidda mu bitundu byaffe awamu n'ezo empeweevu eziva ku nnyanja Nalubaale nga zidda ku lukalu nga kye kiviiriddeko enkuba ey'ebiwugiro omuli n'okubwatuka kw'eggulo mu bitundu ebimu eby'eggwanga. Ku makya tusuubira enkuba okutonnya ku nnyanja Nalubaale n'ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale amasekkati okutuukira ddala Embarara awamu ne Kabaale. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigadde byo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ne mu biseera eby'olweggulo era tusuubira enkuba okweyongera okutonnya ebiwugiro ku nnyanja Nalubaale amasekkati n'ebitundu ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale n'ebyo ebitundu mw'okiibiriza ng'odda e Kabaale ng'ate omwo mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okuba wakati wa centigrades 3 okutuukira ddala ku 32 mu kitundu ekyo ekiri mu bukiikakkono obw'eggwanga lyaffe, ate ebyo ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale yo tusuubira temperature okuba ku centigrades 27, 28 n'asatu. Olwo yo Embarara tusuubira temperature okutuukira ddala ku centigrades 28 mu bende 29. Olwo yo e Kabaale tusuubira temperature okutuukira ddala ku centigrades 24. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe omuli Cairo ne Paris wasuubirwayo omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuukira ddala ku centigrades 29. Mu Cairo yo London wasuubirwayo olukubakuba ne temperature okutuuka ku centigrades 9. Ate yo Dubai omusana gusuubirwa okwememula ne temperature okutuuka ku centigrades 26. Mu New York omusana yo gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 11. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindira ate enkya akadde ke kamu. Weeraba.